okusika omuguwa mu kibiina ky'ebyobufuzi ki National Unity Platform buli lukya kweyongera nga kino kiva okusunsulamu okwaliyo gye buvuddeko okw'okulonda abo abanaabakwatira bendera bufo by'obukulembeze ku mitendera egy'enjawulo. Emabegako mbaka wa Lubaga North Moses Kasibante yavaayo n'awanda omuliro oluvannyuma lw'okumibwa kaadi era n'awera nti wakwesimbawo ku bwannamunigina wadde nga NUP teyamusemba. Era ngenda kwesimbawo nga Kasibante Moses njagala nga bwendi. Binonga tebinnatuuka embiranye yasooka kubeera wakati wa Moses Kasibante, Abubeka Kawalya, Sako ne James Mubiru. Wabula oluvannyuma James Mubiru olukano luno yaluvaamu olukawalya ne Kasibante ne batunka era gye byaggwera nga Abubeka Kawalya awangudde Moses Kasibante. James Mubiru yalekera babiri bano olwokaano n'asalawo adde ku ky'okuvuganya ku kansala akiikira Lubaga mu lukiiko lwa KCCA akulembeddemu banne bwe baweebwa bendera y'ekibiina okuwera nga bwe bagenda okulwa n'obwezizingirire okulaba ng'abataaweebwa bendera ya kibiina tebabanyagako buwanguzi bwabwe mu kulonda okwawamu okwa 2021. Bayibuli egamba nti mujja balabiranga ku bikolwa byabwe. Nze ndowooza abantu bano tubastudingi. Omuntu yenna alina okuvaayo okulwanyisa NUP. Oba omuntu yenna alina okuvaayo n'agamba ajja independent. Abantu bano tubekkaanye n'amaaso abiri. Bano bagamba nti akalulu kano bakukanoonyeza wamu kyokka basabye bannaabwe obuteyibaala kubanga balina omulimu munene ogw'okutalaga eggwanga lyonna nga banoonyeza Kyagulanyi Ssentamu Robert akalulu akobwa president. Tugamba tutandika okutambula ebyalo, tugatandika okuba nga tutambula eggwanga lyonna nga tunoonya akalulu ka Kyagulanyi. So saaganye ate bantu bawa New Hope kubagamba nti buli omu tugenda kutambula nadde mu Lubaga. Wabula wonna abansobodde naddala bantuukiridde ab'ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform nja kuba ntambula nabo. Waliwo babadde babijweteka nga Mubiru bwe yaweebwa ensimbi aviire Kawalya mu kalulu kano kyokka abyegaanye n'ategeeza nti okusalawo okwe yakutambuliza ku lw'obulungi bw'ekibiina. Waliwo enteeseganya ez'abantu nga ffe ezaagaana era nja kubagamba eno decision twagikola nga party. Kati tewali n'omu ayinza kukwata kwa n'agula Mubiru oba n'agula omuntu yenayina yenna eyategera Mission 2021. Akalulu ka bonna akasuubira okuba mu 2021 kolekedde okubeera akazibu eri ab'oludda oluvuganya gavumenti kubanga bagenda kusooka kwevuganya bo bokka na bokka nga tebannaba kuvuganya ekibiina ekiri mu buyinza ekya NRM olw'okubanga ebifo ebisinga obungi abantu abataaweereddwa bendera ya bibiina byabwe ebyobufuzi naddala ekya National Unity Platform basazeewo okwesimba okubwannamunigina. Tusigaze bonna bammemba nga bannakibiina n'omuntu nga teyafunye kaadi era nga tiyafunye mukisa gukka wansi nga James Mubiru era naye akyayetaagisa okuba nga awagira struggle.